Good afternoon, guys. How are you? Kuba nange muri mutya. Are you okay? Nze wendi sina tabu sina uzibu. Ndi bulungi neyagala. Ya, leero nzize okubako kenjogera ate nziruke nzire mu mirimu egya bakama bange. Mbaniriza ku channel yaffe, channel ya bakadama bambi. Bw'olaba eno video ng'oli mutya, subscribe okwate ku kade. Kajem personalize ndo kateke mu all nga bwenteeka yo video oli omu kwabo abagenda okusooka okugiraba. Nafunye ekibuuzo mu kabox ka TikTok yange nga kimbuuza. Waliwo video gye nakola nga ngamba bannange tewasiga muntu yenna e Uganda n'omuwa sente zo azitereke. Zimusindikire azikutere ku akawunti yo oba n'ozimuweereza nti azipulaningire abeeko byakukolera. Tozimuwa azikwate aziteeke ku akawunti yo bwe bw'oddayo Uganda opulaningire sente zo. Egyo video n'engisa ku TikTok. Abamu ne basharinga ne bakomentinga ne balikinga like that. So havuddeyo omuntu omu nga bwe muwulira nti ku mukolo bakumbaga tete kubulako musiwufu yazi bambi n'ambuuza n'angamba naye gwe narabye ne video zo ku channel yo ng'ovumirira ekintu eky'okusindikira abantu sente bazipulaningire ng'ogamba tuzisindike bazitere ku akawunti bwe tunaaba tuzeeyo ababa bazipulaningira n'angamba lwaki kirabika sente zo wazisindika ne bazirya. Nateekawo akakwakulizo bw'oba olina kye wakola mu sente zo nga gwe wazitereka n'obaako by'okola ng'ozeeyo Uganda nga tebazirya tuwe kwa achievements zo tulabeko. Nzizo kumuddamu bambi mu mutima mulungi ate nga si mu bubi mu mutima omulungi mukwano kirungi nasanze ng'onfulumunga ne wano ku YouTube. Nzizo okubuulira amazima amatuufu siri tewalibaayo olunaku ndeete achievements zange wano ku media. Aba ababipostinga sibalinaako buzibu, buli muntu alina choice ye, alina okusalawo nga bw'ayagala era n'akikola. Naye nze bambi keere waabwe ekintu ekyo sisobola akikola. Why? Munnange tulabye bakadaama eyo mu comment section ku Facebook ewa nga bagamba na postinga ennyumba yange ng'eruku olupuleeti n'etagwa na postinga simanyi ploti yange agazimba ne gagaana. Omunagamba na postinga kino ne kino ne bigaana. So in my own mu buyinza obwange mu magezi agange nkugamba nti achievements ezange zeerabire togenda aziraba because at the end of the day they are my achievements not your achievements. Ekyo kyekisooka. Ekyokubiri banange ensisi nyangu nze neewalanga nnyo era ne kati neewala nnyo ebintu ebinandeetera obuzibu ate ntandika okwejjusa ekintu ekyo sisobola akikola oba ploti yange oba amaka gange oba bizinesi yange oba gundi at least for the business maybe nga nonya ba customer naye for other achievements nedda sisobola. Nkiddamu maama, nkiddamu taata, sisobola. Abaana ba wano ku midiya abasinga baagala ebyonoonese ate neno advice egende eri bakadaama abapya mbegayiridde bw'oba owulira nti osazeewo okupostinga achievement yo gipostinge on your own risk. Abantu tetuli bangu gipostinge on your own risk gipostinge ng'emaze okugwa naye n'ennyumba eriku
preteriwa n'ogisawa no ku media ojja kukyejusa kadama ng'oli mupya nkwegayiridde tosawa ne achievement yomostire emizigo simanya amakanga teganagwa ojja kikola yes tekirina buzibu naye I say upon the living God, oja kukyejusa. Abantu tuyina maaso amabi. Tuyina maaso amabi ate n'essaali mbi. Nange nga mwendi. So, in case you are there nga you are waiting for Kenneth's achievements, forget. Nkwegayiridde forget. Mpozi n'akasemba yoba akadama abapya. Tewesiga muntu yenna. Mutalina kutegeerera ku sente zo n'agamba zinsindikire nkugulire kino simanye ente, simanye embuzi, simanye embizi, simanye olusuku, simanye ettaka nedda. Kwata sente zo ozisindike bazikutere ku akawunti yo odeyo Uganda opulaningire sente zo. Minus that. I say upon the living God, ojaga kaba, ngoze ye Uganda. Yebye vade vindese, ndozo, abuzize chubuzo, mzee mumu moyo murunji, musibe burunji, kamalirize minumo, ate tutambure. Tugenda kutambura, mbuza, mchimanyire uro kutano. Ya, ate lero. Mchimanyu burunji, runakuruwa kuchara, runakuruwa kuenjoy. Kamalirize emirimu ate tugende omukama bankuumire bambi.